Erinnya nze ndi Walana John nga nze CEO oba omutandisi wa kampani eno ya RNJ Power Center Limited. Erudde mu mulimu guno gwerimu gw'okutunda ebyuma byeyambisibwa mu bulimi n'obulunzi eri abo bonna abakola era n'ebintu ebirala nga bwe tunaagenda mu maaso bannyonnyola, naye nga oli bw'awulira RNJ Power Center Limited awulira kampani supportinga abalimi n'abalunzi mu bintu ebyenjawulo. So nsuubira abantu abagenda okujja mu AGM tegekeddwa ng'ennaku z'omwezi 28 YPA Hotel Africana. Mwezi guno gwennyini teri kulanga kulala, tugenda kubeerayo nga RNJ Power Center balage tekinologi omupya bwe tulina, ate twongere n'obbasomesa ate n'obbasalirako tukoze eki tubasaliddeko, kubanga tugeza nga ebbomba ebadde efuuyira eddagala ebadde ku mitwalo 65 katugitunda emitwalo 5. Jangu tukulage ebbomba entuufu bwekola ombuulire nti nafuuyidde enkwa zaaganye okufa nkuddize ssente zo. Singa oba nga waguze eddagala ettuufu n'ebbomba nga ntuufu nja kukuddiza ssente zo, kubanga mba mmanyi ekyamazima waliwo ekitali kituufu. So awo RNJ experience yaffe weeri, mujje tubalage tubabangule mu bizibu bye muyita ebizibu ate ffe bye tuyita ebyangu. So njagala ojje buulira ekizibu kyo olwo olunaku nga 28 Hotel Africana. AGM etegekeddwa bannaffe aba YPA. Bingi bye tusazeeko. Water pumps tujja kuba tusazeeko. Water pump ebadde etundibwa emitwalo 7 tujja kuba ku mitwalo 6. So olaba discount oyo aba wa lunaku lumu, ate n'engeri gye tunaaba tukwataganya eri abagamba bannaye tusabayo ka period tetuzze na ssente tukoze naki enkwatagana eyo engeri gye tuba tukwataganamu engeri gye tuyinza okuba nga tuteekawo bondi eyo nga RNJ Power Center ne bannaffe abalimi n'abalunzi bwe tugenda okubeera nabo ku lunaku.